Uganda eyenkya. Nze kyenjagala okugamba kye tuba tukkiriza nga tuvudde ku politics owokumamalinga tudde ku politics okukulaakulanya abantu kyobola nakwata bali mwoyo gwa ggwanga naye mbagamba mwe ngenda bayamba tufune ssente ez'ezimba saagala muntu kwogera mbu ndi wa NRM mbu ndi wa ebyobufuzi anti kati bye bizza Uganda emabega oli nagamba abatanonda sijja bbawa abo tabakola sijja bbawa kati ne end kyekiza Uganda emabega njagala otunule mu byalo nga meya w'ekibuga akwatagana ne LC nga bakwatagana ne Backtown Kiraka enguudo bazikola emmere bagifuna amalwaliro gakola olw'ensonga nti bonna bakkiriziganyizza ekintu kino kiringa nga taapu nti kasita taapu eno esibe ebanga nnungi eno pipe wansi bwe zibanga nfu era amazzi tegajja gwe mujja gamba ffe tulina LC1 mwe mwamulonda buli LC1 mumulonda mu kyalo nga omulayiningidde apo mwagala naye nga tetakwatagana na LC5 pointi yango kitegedde kakati ne bwanaleeta message nti abantu bange tebalina jjanjalo na kawunga oli agamba tuviireko ddala wagana okwogera naffe luli kati ebyemmere yamwe toyogera that is the problem nojja n'otunula n'ogamba nti okay tulonda bwe tuba tulonde omuntu gwe tusobola okwogera naye enkya njagala mbuuze gwalonda abantu mwenna mulonze abantu be mulonze MPO wakamulaba emirundi emeka mu bbanga lyabaddewo emyaka 5. That's a good question. Kati ba MP bakola akakodi akalala buli MP kyakola amanyi abantu balina okufa n'okulwala nga mwakamugula kyakola nga buli MP e Kampala buli MP mu Wakiso buli MP mu kyalo agula ambulance kwa mulina okufa kati lwaki agula ambulance nga giteekako ekifaananyi kyema mulabe nti abakolera olufa nga gamba anti ambulance weeri egende batwale zekyensobodde amabugo omatu wadde amabugo abamu abalonzi mbawulira baga bambi omusajja akoze ambulance yatuwa tojiramu naye nga amazima amatuufu gwa ambulance gyolabe nga ekirabo kyoyinza okuwa bakulonze emyaka 5 ambulance kati ambulance mu covid bagisasudde ssente era babasasudde ssente kakati what I'm trying to say is not bribing a person noonya abantu abali mu mbeera ddala embi waliwo bano badirekero begabo baleke bana abagaga basudiru baleke noonya abantu bano abali mu mbeera eyeetaga okuyamba abantu bali eyo bali ekyemisano mulundi ogwo tebalina kulya kyaggulo noonya abantu abo funa engeri gye balina okuyambibwa abantu abakola mu butale abakazi abasinga bannamwandu then abasajja abasinga babafiira bakyala baabo nenga ayagala kula nti ayamba abaana be ne bana abantu batukangamba nti ayagala kuleetawo tteeka lyakatale tasooka kulowooza nti waliwo omuntu alina abaana 6 ng'ali omu so these things abantu abasinga babifuula so selfish bo baagala kwekkusa bo baagala kunyiiza kubanga abantu abasinga politics bafunyemu by either sympathy akalu kaba kanatera okutuukaawo oli naye akolakola ebintu ne bamukwata nofuna akalu anti ne bamunakuwalirako ne bagamba katuwono gwe basibye abantu abalala akalu kaba kanatera okutuuka nga batandika okuziika batandika okukyalira abantu bwe kaggwa tebaddamu kulabika muze njaga tutunuleko ku nsonga abamu simanyi oba luli ekyakumisa akalu oba eky'abantu okugana okuwa akalu kala gye wajjirako akalu nno akalulu bakampa abantu era mbeebaza bonna abandaba onakyusa kala nakubala kade okyuse kala kuba mbadde musiraamu bwe naba papa nga janga ntandika okuba kabonero njagala nkugamba ekintu kimu kiri bwe kiti it is not the color it is the mindset it is the ideology kankugambe ekintu kimu bwe tolabangayo omuntu alwanira abantu nga wa NRM kakati lwaki tetwogera birungi na bibi omanyi kirungi nnyo n'ogamba ti mu famire yange mulimu abalamu n'abafu okitegeera gwe gamba nti no lwaki Uganda elonda Museveni nate netulona MP njagala nkubuuza ekibuuzo lwaki nti ba MP bonna aba opposition ababeera mu Kampala gwe kiwali okitegedde that means Kampala has to suffer. Why does it suffer? When people oppose in Uganda tebalinga by'abazungu ebya opposing bya kukyawa n'abantu boyogera nabo ne mukyala wo abeera ku opposition nawe yo mukyawa
which is wrong in politics. Nti abantu tetulina kubeera nga twekyawa. Abazungu opposition yaabwe ya kucorrecting. Nze naloze sokwangula kalu mu kibiina kya NRM ngoli wano mu centre. Kyoga nti wali yali awanguddewo. Emyaka girudde owa ekibiina ekya yero okuwangula mu central wano. Kakati Wa road mayor walalabe omuyimbi esima kuba president. Mbadde saa. Kati tekiriiwo. Guno gwandibanga gugenda okusooka. Kati tekiriiwo. Weekiri kati. Nenjagala nkugambe togambanga nti waliwo ekizibu. Tewali kizibu mu nsi. It is ndowooza yaffe. Bwe mbaga nina kyensobola okukolera. Nze bwe mba nkola ebintu sidda mu bya bibiina kwawulamu nti ate ono era nze bwe nsanga Bobi Wine mubongako nga cowboy wange kubanga ffe tubadde ffe n'ebbanga lyonna muga mwana story ki sisobola muwalana lwa politics because politics is a silly game. It is just a game until you get where you're going. Ate bw'omala okutuuka gy'ogenda bino by'oyogedde mu bantu by'olina okukola so that you become the best politician. Like kyogeza okutegeeza it's high time people endorsed abantu abalina ideas not party colors. Kati party color evaako problem. Nti oli ajja n'agamba twabakyawa naye n'obuuza nti mwabakyawa tandika okunnyonnyola buli gwakyawa ekibi kye yakola. Tandika okunnyonnyola buli nze njagadde kuwa example bwe batukuba bomu twafiirwa abantu baffe abakuba bomu kyoga nti famire zaabwe tulikyawa abantu baabwe. No, it is omuntu oyo yakola ekikyamu omulya mamba ab'omu navumaganya ekika. Nenjagala mbagambe nga tuvudde ku bya kkala tudde mu kutereza ensi yaffe. Because kati olwalewo enkera nekugamba nti siri wa NRM buli kigenda kukyusa endowooza yange. Pointi yangu gitegedde oli bw'anakeera ate abantu beekyusa ate ebibiina abantu babive nako bigenda balumya mitwe gya bwereere. The full figure yali afiirawo ku Bobi Wine bamusiba mu makomera kati yavuma Bobi Wine. Kyenjagala otegeere ndi ojja kubeera leero wano ekyanga oli wali President Museveni teyali wa NRM before NRM yali wa DP nerama gyali because ideology ekintu ekimuli mu mutima gwe kyagamba no mutwe gwe kyagamba nti njagala Uganda ebeere bweti. That is what a person wants. Akati abantu tandika obuta stereotyping tunoonye nti kiki lwagadi kyayinza okukolera abantu so si kiki lwagadi kyafaanana. Very good. Okutunuulira Rastafarian why the Rastafarian coming into the city okubeera nga akulembera oba kiikirira oba atwala bannakampala mu lukiiko lwa kesi olukulu. Why the Rastafarian and why do we need him? Enno kyoba tonnategeera kyolina okumanya. My body is not my thinking. Kyobalaba abantu abanene bonna abandi badde bagagga netulabangayo munene mwavu gye bali bangi. Point yangu gitegedde. What you see is not what you get. Toyinza okusanga omukazi nga mulungi nnyo naye nga talina magezi nosanga omukazi mubi nnyo naye nga yalina amagezi. Kyova olaba nti oyagala okwetegereza nti ebintu by'ensi Katonda yabikola nga byewuunyisa bwe tunula mu zibenze ziyita mu Kampala nga omukazi agivuga mubeeramu obukazi obubi n'ogamba abalungi babano boda zibakuba ebigwo kumba amagezi gaabwe ge gabatuusa ku ekyo. Don't look at me, don't stereotype me. Gwe lowooza kiki ekiva wano omutwe gwange. Tutunula bya NRM, tutunula bya people power, gutunula omuntu ono si abantu bano. Kati politics wa Uganda yafukawo abantu bano kifo ky'omuntu ono kivula ntukola ensobi. Mzee, njawulo kijooleeta 2021 oba mu kalulu akajja okwawukana nga bwe yali 2016? Okwawukana ebintu byenkoze nno bingi abantu bengezezaako okuyamba bangi ate benjagala tukole ebintu ebimu bye tukola kubanga nze mbadde ekyange kya bwegasi. Abantu bensobodde okugatta balina kye bafunyeemu nga nene gavumenti enategeera nti mu bwegasi mwe tukoledde ebirungi. Ebwe nkugamba nti babawunsa bonna beegatta nengamba ababoda bonna beegatta nengamba abatakisi beegatta kakati kiki kyosigaza okutegeera kubanga nti abantu bwe beegatta kitegeeza muba n'eddoboozi limu erigenda mu banka ne mugamba ffe abakatale k'ekibuye twagala akawumbi wakatale tetugenda kaddukamu banka ejja kuwa kubanga olwedde olina ekikubeezawo kolatiroyo
Nika kati kibadde kitumisa sente mu banka n'obwavu gye buvudde bakusaba ekyapa nga tokirina naye nga amagezi agakola ogalina. Kati bwe tuba nga twegasse nga gwe kyamaani waffe n'opanga ne tufune sente ne tukola lwaki tetuzayo sente za banka. Naye kakati the being omuntu yeetaaga abantu bwe beegatta ne mukola wamu agali awamu ge galumenya. Yes. So okutunulira akalu kabbiri abiri mu gumu waliwo abadde bateesa nti of course oba tukongereyo oba tulinde president oba there has been mixed reactions wabaddewo amaloboozi ag'enjawulo agatakwataganye bulungi. Kyonna kyekiri obukulembeze kyonna kyekiri obukulembeze Katonda yabuseetinga. Oba oyongeddeyo akalulu oba tokongeddeeyo abantu balonda gwe balina kulonda Katonda gwe yategeka. Akalulu kayinza okuba painful nti abantu bonna bavudde mu covid nga tebalina ssente naye akalulu kategeeza ssente. Ogenda okutambula mu bantu eyo opangisiza ttenti otaddewo obutebe otaddewo ebizindalo oyagala kwogera n'abantu sibo ssente. Ogudde mu bantu bogenda okubonyaabonya abatalina kye babadde balya owulira oyagala mu batambule mbu bajje kulaaleyo nga tebalina mmere. Kakati nti tutuuse mu extent nga gavumenti ekutte emmere egiwadde abantu. Tutuuse mu extent nga gavumenti etestinga abakyayigira mu gavumenti abajja ab'ebitruck abavuga. There are so many problems that can lead to so many problems. Katonda akyali mulungi nnyo eri ensi eno Uganda. Bagamba byogera si abireeta. Corona n'amala anyigamu okutugumbula Uganda. How many people are we? Bagamba nti owulira zi Spain bagamba nti abantu 2,000 bafudde olunaku ki? Olunaku lumu. Nti Kampala yaffe nga bw'ogiraba mu bufunda bwayo kiba kitegeeza nze si suggestion yange nno. Katonda kyatuyamba ne tubeera nga tuli mu mbeera nnungi ng'ebya politics obizizza ebbali nga tuvudde ebyobululu tetubyogedde nako. Tuyinza okuba nga tugenda kuba balamu mu myezi 2-3 egijja kubanga kino kye tukyaliko namba zigenda mu 3 zigenda mu mmeka bya mpola bwe tunatandika okutugumbuka kinaaba kitya. Nze njagala mpe thought yoku like waliwo ze tuyita up-ailing like transport engeri abantu gye bakozesa mu transport kakati okubizza ku applications oba ku mobile phones omuntu alina beera nga downloading application and whatever. Waliwo abaali bajja nga babikuba nga bagamba nti bino biyinza okuba nga tebigwanidde at this time okubeera nga tetumanyi muntu ki nti connection ye bituyinza okuba tetubitegeera. Idea gwe nga alubiri okutwala obwa Lord Mayor mu kibuga Kampala. Do you think we need this the apps? Ubuze ekibuuzo. Wali olabeyo omulala atamanyi nteeze. Bayinza okuba nga batono nnyo bwe baba nga gye bali. Omanyi lwaki mu kkomera bali bakusibyeko? Kale nze bali bansibyeko. Omanyi lwaki mu kkomera buli ku makya babala abantu basobole okumanya bye banaata bamanye abasuzeemu bamanye abaatolose bamanye abafudde singa bafiiridde mu kkomera. Pointi yangu kitegedde. Toyinza kuŋŋamba nti oyinza okutegeka ekibuga nga tomanyi bantu bakirimu. Digitale kyetaaga onyige pesa bw'otyo ogaye nti abantu abali e Kampala bali 4 abakomutinga everyday bali bameka obabuuzabuuza nti okolera wa nze nkola mu national water kitegeeza akeera ku ofisi buli lunaku ofisi eriwa Muyenga n'omanya nti abatambula okugenda e Muyenga bali bati. Do we have it? Olina okubeera digital system esobola okukubalira nti abatambula okuva ewa Kiso okujja e Kampala bali miliyoni 3. Kakati bw'omala okitegeera kiba kyangu nnyo n'ogamba nti traffic tugenda muttereeza bwe tuti kubanga oba otegedde nti abantu abasinga bava ku Ntebe Road nga bajja mu Kampala kyova olaba nti ssaawa ya Queen eba nfu. Kati bw'okola bypass omuntu n'ayitira ddala eri. Kakati if you know the digital arrangement and numbers numeration kikwanguyira okumanya nti this is how I can plan for the people. So digitally we have not been on platforms. Kati abantu batandika okutambula nga bolaba Safari Share nga bolaba Safe Border nga bolaba Uber nga bolaba Bolt. Kakati abantu bano kiba kyangu n'okuba tracinga wawe babeera kiba kyangu n'okuba tracinga singa baba balwadde. Naye nga just imagine owa boda yakuvuze ku makya nga yakavuga abantu 40 naye nga talina application eraga abantu bavuze anaabanoonya atya. Bamubuuza ekituufu walwadde corona nti ye
nebe bavuze obajjukira abankugambye nti anazookedde zana nenva nentwala wemakindye deni dinaali ate natuteeko emukono kakati awo abakoze akatoko naye wano wa digito GPRS bekulaga we yavudde sana n'agenda wano ate gwe yabadde atwala simu ye yiino mumukubire ne tumuwe eddagala awo tujja kuwona obulwadde kyekisooka ekyokubiri bano abagamba nti babbi if I have your digital appearance wano akafaananyi ka driver ke kano akafaananyi ka passenger ke kano bakubba ddi bino byowulira nti ababoda yabazaawo ne bamutwala bunamukuwa amasasi it is not there tebabana baboda anti ensi gyegenzi kyobalaba nti abantu basooka ne bagamba waliwo MP omusijja mwogera linnya weeyo saidi zeeyo mujja kebera kwa kaifu kakati MP yakera n'agamba mbu kamera tezikola bwe yagamba mbu kamera tezikola mu wiiki yeemu Katonda n'aleeta obulabe oli omuwala ne bamusalako obugalo kamera ne ziraga abasewe bakoledde ekintu point ogitegeera obayo MP byamugwerako omanyi tugana ntulana n'abagenda mu parliament eyo nga tumanyi twesudde mu accident kati kamera ziraze nti zikutteyo abantu ogamba otya nti tezikola nsigo kizooba osimba mu bantu abo n'omubbi agenda okubba nga looza kamera tekola ki naye omutadde mu mutawaana agenda okubba nga looza bakyere kumbe bamukutte ensi gyegenze efuuse digito nti olwaleero buli muntu ali ku mobile money kumpi Mzee, mu post COVID-19 era, is it the high time or is it high time we embraced technology mu transport sector kutereza? Technology is the way to go. Kakati jagala nkugamba ekintu kimu. Tubadde wano mu COVID nga abantu batambuza stick olina kuteekako sticker nga nfu. Singa tubadde technology bandi badde basobola okutegeera enfuna ennamu. Abaana bagiprintinga nga akuuma keeko kiriya naye nga barcode tekwatagana oli agenda okugira ati agamba ne mukulu eri nga toliiyo ng'owanika emikono kkiriza nti nze ndi wa just ng'era bw'omanyi kakati kyenjagadde okugamba nti if we go to that tujja kubanga health was still okay, security was still okay, economic was still okay, and socializing wemaani n'abantu benjagala okulaba e Masaka. I'll just press njagala gendako Masaka ani agenda tugende nga Christmas etuuse njagala nkulage bwekijja okukolera abantu be Masaka. Christmas bwetuuka nze ngenda nenkuba omuziki eri enabugabo buli nabugabo Easter Monday buli muntu yazaalibwa e Masaka alina okubeerayo. Kakati bwetugamba mutugenda kufuna digital platform tetujja nkosa emmotoka zaffe kuba obubenje bungi katufune basi emu abagenda e Masaka baliwa. They will all come. Simple mathematics. Kakati bwetuba twagala okugamba twagala tetenkanyiza abantu. Just imagine singa Uganda badde digital buli kimu. Masks ze bagenda okugaba okwata simu egi noweereza ka message n'ogamba abantu bange abali okumpi ennajja nankumbi ani atanafuna mask zonna enamba zijja kujjako okitegeera. But because we are still in the file era tuli mu bipapula ebikwata omuliro. Mzee, kubamu baagala ekifo ekimu naawe kyoyagala ekya Lord Mayor. Yes. Mwe muli legend munno simanyi lwaki ba legend mwenna mutagetinga ekifo ekyo waba legend ababiri aba music Joseph Mayanja wa Jose Chameleon niyo mwayagala ekifo kyekimu etoyinaamu kutya kwonna kogamba nti Jose Chameleon ayinza okubeera nga agenda kulyako ekifo 1. Ekyokubiri lwaki igoba kwabantu lakwalo gwe nalina naye Professor Langati Ragadi ayinza okubeera nga tali type nga alina kujja mu August House oba mu ministerial position. Tolowooza nti waliwo ekifo ekirala kye wanditutte apart from this ceremony? Endowooza yange eri mu ngeri gy'oyinza otereza ekibuga. Endowooza yange teri yakubeera nga njiyisa abantu kulya kawunga. Katulowooze kwe bali ku nnyama. Kubanga olaba ekibuga kyekivaako obwavu bw'obugagga. Nakugamba nti wotta Arua Paaka eri Kampala naye olwezitikira Arua Paaka ogenda Arua oba ossa ekonomi ya Uganda naye abantu tebannakitegeera tiboga nti ogenda kugalawo paaka waliwo amaduuka g'abasuubuzi g'ogadde naye nga tokiraba indirectly. So nze njagala ekyo kyensinga okutegeera ama businessman. Otegeera Kampala okusinga. Kampala ngimanye gye nkulidde mbanzalira mu Kampala.
nsomedde mu Kampala, so I know kyenjagala nze byange sibiri nti oba naveeri nga sina kyakukola, nze nkola ssente zange nzirina. I'm a businessman. Nze Joseph Mayanja yakulumbye ku kifo kyekimu kyonna kyayagala okukola teyalumbye, yazze naye okwetaba mu politics. Naye lwakuba nti balina okwetaba mu politics nga mayimbi agenda okukolera abantu ebyenjawulo ebinakyuka ku Lukwago, ebinakyuka ku Ragadi. Kubanga bagamba the winner takes it all. Bino ebintu by'abantu kulonda gwe baagala. So si gwe kyoyagala, kuba buli omu yalina kyayagala. Isn't he a threat to you, like to your nze nno omuntu gwenta mu bulamu bwange Katonda yakola ensi nga teriiko mpagi. Abasigadde sibatya mweno race mu competition sirina gwenta n'omu, era kyobola njogera n'amaanyi gwe n'agasembayo nti ne bwe mba nga nfeerinze ne bwe mba mpangudde ate siyomba nabo. I just omanyi nga ogamba nti embrace people n'ogamba nti yes, I think tuna ideas zisobola okuzimba ensi n'egenda mu maaso. So because this is a mission, not a competition. Si bya ani asinga. In case Jose Chameleone awangula akalu, would you have to would you love to cooperate with it? Can be very nice. Era nange we mpangudde sisubira ndi nyizo muga ntansemberera. No, ate sola na muvuma kubanga I know him and he knows me. Okay. Yes. Nti kuba mwebe bamu ku bayimbi ndoza ababiri oba abasatu benina list y'abantu bemanyi nti when we sit you can thoroughly discuss authoritatively sako n'okwakikireting ensonga. Yes. Do you agree nti even Jose Chameleone has that capacity and capability okulembera abantu ba Kampala kubongo obwo bwe tulabanga ayogeramu ebyo? Omanyi sinna kana akapima intelligence quotient y'omuntu sikalira. Naye singa mbadde nkalina ntandise okugamba mbu alowooza bw'atyo batalowooza bw'atyo. Nze nkiwa nti abantu bonna balina endowooza yaabwe. Era buli muntu ali important mu nsi. Era buli muntu yadde gw'olabanga kisaati asembayo ayinza okuba alina amagezi oba alina ekintu kyayinza okukola ekiyinza okuyamba obulamu bw'omuntu omulala. So nze saagala mpime ndowooza ye. No, he's a gentleman. Eri abayimbi bangi abatandise okwegwanyiza ebyobufuzi mwaka 2019 nga tukumalako bangi batandika kugamba twagala ne mukwano gw'ennyo era legend omulala Bobi Wine naye naavayo naga nti ayagala kwesimba ku ntebe y'obukulembeze ekifo ekisembera ddala okuba eky'amaanyi mu buli ggwanga. Kikuba kifaananyi ky'okulaga nti n'abayimbi kaakati mwekkiririza mulaba nti ne top seat mugiramuza. Naye obadde okimanyi nti abayimbi bantu nakugamba Uganda yava mu politics nedda mu populism. Abantu balina kumanya ne weesimbawo. Bw'oveeri nga abantu tebakumanya olina okulwana ennyo abantu okutegeera ani yeesimbyewo. Kakati n'abayimbi okuba nti bantu babamanyi era abantu balina bye bakumanyiiko. Kati ate omuyimbi alina risiki nnene nnyo. Abantu bakumanyako ebirungi n'ebibi n'obulamu bwo. Nze mbeereyo nga simanyi olimbala nga bulijja n'okuba ku leediyo oba ku TV oli natandika n'agamba oyo mumanyi yawasa yagoba mukazi we yakola bw'ati ng'akusoma. That means you need a leader that people understand. Okitegeera? And being a musician si musango. Music is a business and a talent at the same time. Tibembanga talent yange nagifuula business si musango, tekinfuula muyaaye, tekinfuula musiru, tekinfuula muntu atalina magezi. Kuba omuyimbi ayiiza teri yadde politician agamba nti mugezi nnyo atanyumirwa music. Bw'aba anyumirwa music kitegeeza ayinza n'okunyumirwa ebigenda okwogerwa omuyimbi. Olowooza legend munno Bobi Wine can make a good president oba so okukola oba so okufuuka omukulembeze gwanga eno gwe lyetaaga? Eyo ndowooza y'abantu. Abantu bano abakulonda endowooza yange nze ndowooza ti buli muntu asobola okukola ekintu. So Bobi Wine asobola okufuuka president bwe kiba nga abantu bamulonze. Kyenjagadde otegeere nti I cannot judge the power of the voter. Era singa nali mmanyi nandibadde seesimbawo nga ninda kunnonda. Nandibadde sikola na campaign. Naye olwaki okola campaign abantu batandika okubalansinga minzaani zaabwe bakagenda wetwala gajona anaatuyamba. Okitegeera kye ngamba. So politics is about judgmental ideas. Abantu batula wansi ne bagamba naye nedda twandibadde tumufuula oba gundi oba twandibadde tumwawo. But because they think you are capable of leading. Omanyi okulonda si bino ebiriwo eby'abantu abagamba nti nze abadde wano era munnyongere. Abantu bagamba for what you have done for us we reward you with this.
what you have not done. Naye ogenda kiraba nti abantu abatakoledde bantu bajja bavaamu. Ono covid bwe twamuvuddemu ne mindset y'abantu yakyuseemu katono nti abantu bawonyebonye nga balaba MP wabandi badde bakola kino ne kiri tebakikoze. So once they decide to vote you out, don't even argue with them. Abamu bagamba nti Bobi Wine ayinza okuba yakola rush decision oba yasalawo mangu nnyo nga yakangira mu parliament n'amalayo emyaka mitono nnyo. Was it the right time? Simanyi muze kuba kati guyinza ogamba nti kalande problem singa kale kati singa yagenda mu parliament n'alwayo n'afuuka unpopular. Ani parliament eyo osobola ogendayo nobeera nga tolina kyoteesa, you become unpopular. Mu parliament abantu badde emyaka 5 naye nga bateesa tulako 6 naye nga waliyo bina plus. Kati kitegeeza if you become unpopular ate kati ate waliwo olwonosobolawo okutunyako ku bayimbi aba kakati kiriwo nnyo okubayinga oba okugula abantu. Simanyi kyolowooza okubeera nga essaawa eno bantu bannyo bazze bagula okuva tebalina nno muntu gwe bagula. Omuntu Ashbag yasembye bamwadde yatugamba bamwedde 5 ekikulu yakugamba already oyo obwongo bwe bwali bwagenda ddaawo. Teri muntu ayinza kugamba nti kati nvudde mu busiraamu fuuse mulokole nga takyagadde. Ate tosobola gamba munaloose simanya n'endoota oloota ki. A person mukyala we bwakukyawanga kati kankugamba ekintu mukyala we bwakukyawanga batakukyaye ku olwo aba yakukyawa maama nnyabo naye nga anoonyayo akantu okakole akukyawe naye aba yakola ki yakukyawa dda. So ebyo bya politics and politics being so funny. Omuntu ajja nga yambadde kala ya red nakakana nga fuse ya yellow. Okitegeera abalala babeera mu orange nga atabula red ne yellow awufuna mu orange n'abeeraawo. Kati life is not what you make it. Life is the way you take it. Toli ajja n'agamba nze nyingidde mu politics kufuna ssente. Kati najja n'akola ebintu nga byonna agamba nti oba bangula wano oba bakola ki bwe bamugula oba bakola ki. Nejjukira history will always judge you. Abantu bagamba oyo yakola bwati n'akola bwati. Muzeeyi abantu bano abagulibwa okuva mu bibiina ebirala okusala eddiro badde ku the leading party, do you think they have played a certain role okulaba nga at least bayimiza oba bakola ekibasuubirwamu ku ludda luno lwa NRM okuva People Power FDC? What do you think they have done anything? Kale ate era gwobuuzizza nti ndi muntu mukyamu sigulangayo muntu nebe bagula soogera nabo osobola okubeera ng'okozesa amasogono lwawe noga naye gundi ono bukyanga jje sina kye naalabye waka tewali. Nze kye mmanyi nti abantu bayingira politics wakuvuma. Oli n'agamba kati wano nvuddewo kati kanvume wano kati wano nvuddewo kati kanvume wali, which is not working, which is not ethical, which is not professional. Abantu bakujajinga ebigambo byogera kubanga buli kye tulikodinga ku archive kisigalako. Ebigambo byenjogedde olwaleero ebikyamu always bijja kujja mu life yange. Nze kankwe 2 minutes of fame omuntu omutegeze mu Kampala ey'enkya ojja kumpa even like the last 2 minutes of fame. Omuntu Kampala ey'enkya wandyagadde gwe ng'aluubirira aspiring okubeera Lord Mayor wandyagadde ebeera etya mu dakiika 2 muzeeyi? Kampala ey'enkya mbadde nsaba abantu babawo omukisa. Kampala eringa nnimiro. Buli omu ajja n'abalala obalaba bajja buli omu ajja kutetenkanya mu city. Bawa abantu bonna chance okuba nti bafuna kye bafunye yadde katono naye nga bakajja kubanga Kampala ye magnet we wali ebirungi. Ab'ebyobufuzi bejjemu nnyo okwonona emirimu gy'abakozi. Basigale mu politics baleme kwonona social life y'abantu ne economic life y'abantu. Nti oli aba ayagala abalimbe mukole ensobi nga teyayagala geyiniye. Kati n'olaba nti oli azanyidde kuba nanyini bazakeedi ezo ng'ate bambi beewola ssente nnene mu banka. Oli n'azanyira ku basuubuzi abasuubula ebintu bingi mu banka. So Kampala yandibadde nnungi nnyo nga tuggyemu politics nga tuggyemu selfishness nga tuggyemu racism ne tribalism. Kampala ejja kuba yakabi. Okay. Mu Uganda yo ey'enkya oba the next generations of Uganda wewa muyinza okubeera mwinako omusingi gwe musimye gwe mutaddewo olowooza mwenga muvudde lakuba mu retirings Uganda ey'enkya yandibadde egwanidde kufaanana ekya? Uganda ey'enkya twanifunye abaana abato ne beetegereza abantu abakulu kye bakoze to become better leaders. Uganda ey'enkya twanifunye abantu ababadde mu magye for so long
ne bayigiriza abaana bano how to survive for so long. Omanye okwandolinga power kintu kizibu nnyo obeera ng'oli muvubuka. Nti abavubuka abamu obuyinza bubasukka. Abavubuka abamu badda wano ku TV ne boogera, ku internet ne boogera ebyanjwanjwa. Ate abantu bamanye nti n'amateeka gakola defamation, when you try to talk something funny about someone's name. Lwako Uganda tennasiba bantu nnyo okwono n'amanya g'abantu kwegamba nti Uganda esinga mu propaganda kuba oba Uganda. Abantu boogera ebintu nga tebirina mito na magulu, oli nakulimbikako ekintu kubanga yawulira alina kyayagala. Then ne bana b'abaana abavubuka abeeyita ba blogger bongera okwetereza kubanga byoyogera olwaleero bijja kubuuzibwa enkya. Bagamba nti ayogera bitono, ayogera ebitono teyeenenya. Bw'obanga osirisi ate oyenenya oti anti kale singa saayogera. Naye Luzeyi obaddewo myaka gyonna tolina management, tolina ki? How have you managed that populism oba kubeera nga nasooka nasoma management. I know how to manage my time, now to manage my talent, I know how to manage this mouth. Kubanga omumwa gunno oguvaako ttabu buli kyoyogera ne kifuluma tekisobola kuddamu. Kakati bw'omala okumanaginga omumwa guleeta ttabu. Omumwa guleeta ttabu, abantu babasibye lwa mumwa ng'ayogera bwogezi kigambo. Kati management y'obudde n'omanya nti wano we watuufu nina okwogera byenjogera kati. N'okuwa respect abantu. Nze sisobola kera kumakya ne nkuvuma. No. Yadde ng'onyiza ngamba waliwo kye wakola ekitali kituufu. Not insult. Because at the end of the day bolifuuka mukwano gwange ate nga nakuvumye kiriddayo kitya. Obaka babusemera ddala abo bonna abaspiring okubeera abakulembeze. Bonna abaspiring okubeera abakulembeze mbadde mbasaba tube b'amazima. Ekyokubiri mbadde mbasaba bwe tuba tugenda mu resi zonna zitugeeramu ekyokwevuma tukyeggyeko. Ekyokwagaliza balala kubasiba mu makomera, ekyokwagaliza obalimbikako agasangasanga n'okola ki. Tweyagale nga bannayuganda. Politics si NDNC olala akalulu okawangula oba bakuwangula. So politics aleme kufuuka ekikulembera obulamu bwaffe. Tumanye nti politics is at the back of our lives. After politics there is life. Oba owangudde oba towangudde waliwo obulamu after everything that you're going to do. Twagale ensi yaffe tubeere nga tufa nnyo ku bantu baffe, tubeere nga tufa ku baganda baffe n'omutima omubi tugukendeeza. Very good. Twenza nnyo Muzeyi Dan Kazibwera okubeera nga otufisizaawo akadde ate atuusobola mu budde obunaddako in case the lockdown is lifted. Tuzza okubeera nga tufuna interview nalooza ababadde balaba ku mukutu Uganda ekyanoza oba kamufunye bulungi nnyo how you can manage actually your populism ettutumu eryo okusinga ddala abavubuka nti bangi nnyo bw'ofunamu nti olinaku bulikes olinayo kakati nopostinga abantu 5 ne bakulikinga nosayo video ngazze nteekayo nti emitwalo 10 you feel you're big, my friend you're nothing. Nagadde ali waneyo naye is a person who can sit somewhere ne munyumya ne mukola ki. My God, he is very very down to earth. Okwawukana ku bantu abasoba blog ekyo nkizeemu wadde nga siri nnyo blog amwe vlogger naye I think waliwo abatayize nnyo kumanaginga that populism, those likes, those views and those all the audience. This is just a tip obakati katono nnyo okusinga ku baragadi bye bakoze sondoza tusobola okugyamu ekyokuyiga tukozesa social media for a positive use. Sajja Zuckerberg bakola emikutu gino to gain money and they are getting and they are actually upgrading day by day. What are you upgrading? Bulaba bulabi kuvuma bakulembeze kuwemula oba kukola ki sondoza tukyuse muze Moses Wamala ojagenda butero ku Google Play Store downloading Safari Share. Nkugamba nti mu lockdown eno bwe banagigirawo ddala tugenda kufuna ekisingira ddala ojja kutambula safe ate affordable ng'ate era oli secure. Buterevu nnyo Safari Share gwe gidownloading tojja kwejjusa. Mbaagala nnyo Uganda ey'enkya. Uganda ey'enkya.